Mumawulire ge nkuleetedde Lord Mayor Erias Lukwago ng'agamba nti takkiriza na Ham Kigundu kye yakola ku mwala gw'e Nakivubo nti kye yakola kyaleetedde okubeera nga amazzi gafulaadinga nga tegakyatambula. Tabya akantu akatono bwe kati n'ogamba ati naye ono byazimba wano singa enkuba eneetonnya nga tataddewo diversion tekyetaaga kubeera ng'oli expert okumanya nti ne bw'onooba onoozimba ku mwalo ogwo weetaaga okuliyeetingawo alternative route amazzi we ganaayita ng'ozimba. Ekyo kyetaaga kubuulira era ekyo ng'omuntu yali takiraba nti ozimba oli ku mwala amazzi wonna we gakuŋŋaanira nga tokiraba nti enkuba bw'eneetonnya ganaayitawa ng'ate oguzimbako ogusimyeko. Kigamba ekyo nga nakyo kyetaaga kunnyonnyola nnyo okitegeere. Ebyo bitutunulira n'ogamba oba tuli mu nsi ki eno? Ekyokubiri era ekifaananako ku ekyo waliwo sayansi ow'ekika ekyawaggulu mu kyasa kino. Abantu bazimba ku mazzi kituufu, bazimba ne bagenda mu bbanga waggulu, naye tekinologi waali. Oyo gwe bawaanawaana nti mugagga investor tasobola nagula kasawo ka seminti akalirawo, oyo Ham tasobola. Wasobola n'okuzimba ddaamu ey'Ekiyira oba Kaluma oba Isimba oba nga oli ku mwala bw'oti ozimbazimba by'obumbirira alinga abumba ensuwa bye bimogoka enkuba byetwala. Waliyo seminti akalirawo. Ekyo neetaaga kisomesa Amisa Rose agamba nti alina diguli simanya dokita. Twali mu parliament aga visionary dokita biki obo awandiise n'ekitabo mbwe agayidinga eggwanga linaakola biki nga tasobola kugula kasawo ka seminti akalirawo. Aliko ono seminti owa bulijjo azimba toozi ngwazimbisa omwala enkuba ejje. Mulimu tuddiisanga eggwanga. Ate abasuubuzi b'omu Kampala beeyanza bweyanza Ham Kigundu okusinziira kyabakolera ne biki byonna byabadde abayamba ng'ate beetaaga obuyambi Lord Mayor Erias Lukwago kyatakola. Hamu yaddira ababbi nze nali mubbi saagala nze nali mubbi nga wondaba e Kampala nga simanyi kola nze saasoma naye Kampala sobola okulaga Hamu edduuka lyeyampa ndifunyeemu nkozeemu ebintu byange ngazi omunaku sikyakwatibwa sikyagenda ku gundi kakati oyo byaleeta kikyerakoledeko munakampala nti kikino njagala bajjeyo kimu nti nali nkute ku baana babano ne mbatwala ne bayingira KCCA ne KCCA talinamu omwana yadde muntu we abakozesa bukozesa n'abala n'abaleka naye Hamu atuwadde emirimu, Hamu atuyisiza ng'abantu abalungi, Hamu akutta abayaaye abafudde ab'enjawulo. Nzane ayogera nammwe mmwe saawa eno simu singana gitutedda olw'ensonga mba njagala kubanga sina kyakola nina omulimu sirina mulimu eno kati mweri ekyetteni kyange olwagigula miliyoni zenjiza mitwalo 10 nenfunamu. Kwago twesonyiwe ekiddako kyatufunamu obuzibu nga bannakampala abasuubuzi nga n'abayaaye ab'e Kampala twatabuse nze kenyini kamagoogera edduuka amaduuka bagampa agawerago 2 enkola era emirimu gitambula bulungi. Kati mukulu Lukwago abayaga twemesa enkulaakulana eyo investor atuwa emirimu nga tetulina mirimu ekyo tetujja kukkiriziganya nakyo, tujja lwana naye mpaka. Olunaku olwaleero His Excellency Robert Kyagulanyi Bobi Wine ali Kyankwanzi era mu kutambula astopinzeemuko emadudu buweekula wagambidde abantu nti tebalonda buli kintu kyonna ekya yero balonde umbrella. Abantu b'emadudu musobolera ddala nga bwe muli abangi b'emuti kino kye tulabye buli wamu we tugenze obuwagizi bungi naye twagala obwo obuwagizi tubufuule obuwanguzi. N'olw'ensonga eyo buli omu ali wano nsaba abeere agenti, buli omu ali wano muwadde obuyinza oli Bobi Wine w'emadudu. Mwekolemu omulimu, mwekolemu zi gurupu ezinoonya akalulu era mwe mujja okutandikira okuzimba eggaali ezinakuuma akalulu ako.
temulonda nze nzekka naye n'abo abagenda okunyambako abantu beno mulina omuvubuka gwe bayita Ndagizimana nange mumulabirenga ddala temukkiriza muntu yenna basosola mawanga temukkiriza muntu yenna basosola madiini kuno okwegatta kwetwegatta eno enkwatagana gye twakwatagana amadiini ag'enjawulo amawanga ag'enjawulo n'ebikolo eby'enjawulo kyekyali kibulayo okukyusa Uganda. Kaakati baganda bange wadde mbalabyeko leero sijja kubeerawo naye temulonda kintu kyonna kya yero. Abantu bene buwekula ekyo musobola okikola mbasaba tuweekule buli kasasiro tumugyewo muweekule buli kasasiro mugyewo. Olaba ambulera ng'okola ki? Buli olaba ambulera kola ki? Ambulera kola ki? Ono omusajja tugenda mugoba tukise Uganda yaffe mugenda kweyagalira mweno Uganda. Maliriza nga mbagamba tibyembagamba sisaaza muno zonna zisobola okukolebwa kuba ensi yaffe ngagga ye lwaki sirekerawo neŋŋenda nentakira abalala tubagala nnyo bannange ambulera tikinga. Nga nkuggyeko ataawo katono nkutwala ewa Kazibwe Kapo. Kazibwe Kapo avuddeyo n'abeera ng'ayogerera Sseggona n'amugamba nti tatawana kwesimbawo kubanga akalulu tajja kawangula. Abirekere Mathias Walukagga. Ate nze mbadde n'ekirala ngamba Honorable Sseggona omanyi wa kitiiwo. Omanyi bagamba ow'empaka akunamemeka ebiri abadde teyeesimbawo n'asigaza ekitiibwa kye. Kiba kyagenze dda kasita ava natandika okwogera. Anti watya nga bakakkubye bagenda kukamukuba watya kuba anti kye mugamba bagenda mukuba akalulu Sseggona kubanga Walukagga ku ggulaawo ndi musajja okujja omuntu atannayita eyo simukubira kadingidi wansi wano nzadde sula nja nemba nsolo muwa akalulu. Ate nekyanjagala ntegeeza abo ab'ebitiibwa n'abantu abali diplomati ennyo ba seasoned politicians balina akabondo. Ensi eronda bagifaanana. Haji kakulu nnyako ensi eronda bagifaanana njagala omuntu abafaanana abo boolaba nti nno sima diplomati ffe tumatulateeke tuli babitiibwa ensi eronda bagifaanana alinga ffe weebale nnyo ebyo ebintu nyankuule mwami Salom ffe twasooka biyombera eno mu music ku bantu abo boolaba bawuliriza ennyimba nooga kijja kitya Kabuye Ssemboga tafunye bantu atoona omwana gundi n'afuna abantu omala kiteeka mu mutwe nti abafaanana oli be bangi ababo ate bwe balina ne ssente ne baate baziyina omuyeye mungi bo bangi kati obakole ki? Ate ye democracy bagamba bangi we basonga ye democracy kakati tuli mu mulembe gw'abantu nga bo balowooza bwe batyo gwe yagala bateekamu kyabuteeketeeke si kye. Nkwebaza okubeera omulabe wange omulungi mu buwombeefu nkusaba bw'oba ogudde ku vidiyo yange ng'ogiraba girabe obeere ng'ate osubscribinga bw'oba ng'oli mupya ssaako n'okubeera ng'ate olayikinga ssaako n'okugendako mu comment section bambi okubeera ng'ate oyogerako nange siba bulungi nkwagala.